Eyembe wade ino kufa. Saze yali maze ngafuna ekimwakulwa tayiwa kubwa. Yadda mukwata video. Eyembe mama, eride kutoka mwale kusaba. Kasto wasigaza obwana. Nabirira obwana. Nabuteke mu kamera. Obwana obutano obulamba. Nembo mutanzi tisemu nga mwasa amirira. Mane mwasa amirira. Mbwena gali mwemu komenti. Big voice. Ya gede kumbwa. Mbwe ya food. Nzite mwenja sa amirira angako. Nze ya mgambo teke mbwa mkamera. Nze puse nga stage teka kongo mkamera. Tenga jiri. Eh? Nechi focho kufoka zinga kubintu ebiddako. Tuli echi gondi. Ebiddako nti mune mwana enyumba jetu amalizo mugenzi kuchino. Mbwa. Banange kaba. Mbwa yange kaba nyo. Numizibwa. Bili mune mkomenti vinjegeri. Kwa nzama temuda mkuhunja samirira. Uwe fefe. Mundu. Manyoko.